Check 1 2 my check 1 2 nga bagamba Empire Movies Production Kashenge nga begasamu ne Tamuzi Media Uganda ne bajja kutuusa kano butongole era nga Tamale Godfrey nanyini sinema sinema Tabuzigi ne Kaketo Godfrey bao be bakadirectinga era be bawandika olugero lwako kale mu kaseera kano jjukira we twakoma nakyala yakwata omutembeyi sebo n'amuyingiza mu nnyumba kumbe kabaka yali akomyewo era bino byonna yabiraba yali akutte ejjambiya era bwatyo yasooba mpola mpola twolekedde amaka ga kaboyo kano katundu ka 27 ate nga tukyaleeta oli ne vijjewo vijja esimaka e uganda nze katudde mu bulambalamba kabaka kye yakola yasooka n'afunya emifumbi bano nga bakyemola owaayi enyumba yange yaffe ogirabye yavayo ng'akutte ekibeyibi oh, musajja ali wano yakwata ne ku mutwe bw'amuyigirizaamu tebannamulaba nno ono yeewuunya naye bannange oli mbalaga kumbe kabaka yasooka n'akakwata sebo nteke nvaako nakya nakyala agenda okujja okutaasa ono yakakwata jjukira alina amaanyi kakkana yakateeka ku ttaka kuba eŋŋuumi katonda wattu omukazi wange omukolako ki yakanyiga era ntu katonda wattu tota tota mukama wange maama nyabo kamwesimatukako ne kasooka kakunya emisinde babali bunamuddu mpitaako katonda watu mukazi watu amukutte lubona omusajja akutte ejjambiya mpitaako nokigamba nga kibutise gatama tosobola kunziramu oyo musajja abadde akola kiwona oli mukazi nabakigwa yena nakubatembeeyi mukama katonda wange mukazi wange yawuliranga omusajja amusse yamanya omusajja amusse nsonyiwa mukama wange kwagala mu maka gange owulidde oti amugobye genda osanga abeewamu eh, amugobye mukatogera nkutemeko omutwe tambula va wano katonda watu siyina nti nkusonyiwamu obwensonyiwa mukama wa tambula genda sikutema mukazi watu yamanya singa alemerawo omusajja ajja kumutema eh, eh. kijja ewabwe ng'omanyi bakuwadde omuntu ategeera kwata nagagoye gammwe genda nago bannange abakazi mukola ebintu ebiseera ebisinga nga mweyinula nalomwe bagambe enkugoba naye mukama katonda wange n'amala okuvaamu mukama kakuvaamu omusajja nakukwatira bwenzi wuliriza ate akategeera kakomawo mukazi wattu bagamba akusigula takugula nagenda wani ne jajja tajja kubeera nange akusigula takuwasa banzireyo mwegayirira anansonyiwa oba okola ebintu nakiriza kati ngenda sulawo onoonya wobadde onywa amazzi nga tokyasobola bunkanyugira kyokka n'obugoye bamumukanyugidde gasiya mu nyumba yange sombola sombola ono omukazi bulijjo tamufaako naye kati omukazi kamusanze nga waliwo omulala amusigudde kyeyateeka mu nju yange ŋŋenda kubijjayo byonna mbikanyuge buli kyeyateeka mu maka gange ono omukazi watu bimusobedde bannange kikazi bulijjo kirina n'essimu mu nju eyange alowooza teyagwa ku ssimu yabbeeyi tereka masimu masimu g'abasajja mu nnyumba yange kale waba musajja nnyo akomewo aginone namudduye naye yennyini ne bwajja sijja gimu ndaba ajja ng'aginoonya nteeke na mu nsawo nzize nange ku mulembe kati naye kenyini sewade talina simu naye namuddu ngonjoze namuddu banange eyange namuddu namuddu nokinkola gwe gwe nayagala nti mbu yamuyagala kazi temuli bangu n'abakazi temulina kisa tewali badde gwe namuddu namuddu nenkuyagala bwentyo ndifuna omulala genda ndifuna ndifuna omulala Bw'atyo Nga kankwerekereze. Ssebo yasalawo Namuddu amwerekereze, alifuna omukyalo omulala. Temwewuunyanga lwaki abasajja abamu tebakyagala kufaayo eri bakazi, nga newasanga omukazi newakola atya, awulira omukazi yamutama, ng'awulira takyagala nakulaba ku kintu kitwa mukazi. Abakazi banyiiza, nawankubadde abasajja tuffe tubaleeterwa abakazi okwenda, naye abakazi si bangu. Kati akaseera kayita, obudde bwakya. Ddala wano. Yajja nasooka afuna akajaja, anywe kacyayi. Magane tuli katundu ka 27, era ng'olina video vijja isimaka e Uganda, era kano kavudde mu Tams Media Uganda, Kasenge Movie Production. Baluddeyo ab'okupanga bulooka ba. Kajjukira pulogulamu gye badde balina, babadde balina keera kujja kupanga bulooka, naye Rodi awulira teyeewulira bulungi, yenna awulira tali fit. Oba kiyongobero kya Namuddu. Manyi bagamba, ssebo, omuntu gwobadde naye n'amala kuvaako, owulira nga mutufu tokyefuna, newankubadde aba afaanana atya, newaba nga mulalu oba nga mulema, n'amala avaawo bwatiwulira nga teweefuna. Yajja sooka afune kaca mutuufu, awulira tabitegeera. Kaziba teziri busa, zaleeta akabuya nekyali wa bino ebikajjo. Lodi, byonna bino biri wawe? Suuka oleke ono omusajja nga mulimi mukulu. Agundi oba tewandiise kukola, nze nzize mu mood zange, njagala kukola. Bamunoonya nooza bamulaba. Yali luddawa Ba alo yani erinnya omanyi abantu baba n'amannya gaabwe ag'okubyalo. Lodi seba aleese sniper, sina sniper, bagenda okuzza amaaso, bamuleeta, bamulengera. Kaboyo. Gundi nga weeraliikirira nnyo, aa. Masinale. Eh. Waye nga weeraliikiridde. Oli mulwadde? Simanyi oli mulwadde. Tuzze kukola baaba, yimuka. Omusajja. Wama tuzze kukola, yimuka. Masinale. Ye masinale azze kuba kicuba. Ah, toyogera ku gaana kukola mulimu. Omusajja. Waye oba tunaakola enkya, kono va ku ebyo, ffe tuzze kukola sente. Tutandike, tutandike. Ondaba ne wendi ku kikyayi kino. Tufunirayo ku Ku nkumbi. kikyayi kino ekikalu. Kulodooza akyabitegeera. Omukyala teyafumbye emmere, kuba ndaba kyayi siraba kakuliirwa. Nze yakeeranga osaba kyayi se nva fumba kyayi. Ate omukyala? Omukazi ali. Omukyala akola mu Yasooka namubuuza, kati omukyala ali luddawa? Nagamba omukazi lirekerawo, mugamba agende nga mu nnimiro yekka. Teyagenze mu nnimi. Yalazeewa? Kaboyo, nafunye ekizibu olunaku lwe. Yasooka namubiramu engeri gye yafunye ekizibu kiri, ekizibu mankubuula. Ajja banna. Yajja abateereko. Ejjo kye naguddeko. Kiki? Lengera ow'olugambo. Entemu obuti buli. We nakulekedde. We nakulekedde awe. Aye nabujje nayo. Rosa nabugyeyo. Okudda ng'ekiri emaka gano kimanyi. Lodi kyeyasanze ewaka. Byonna temuli. Eh? Nga walabye. Ng'ebyomunjoloza tebabijjeemu dda. Ati so Poliisi yawanirira. Lwaki Ekola mulimu. lwaki tewankubidde? Lwaki tewazzeeko? Ba defense be bano abaloko defense be bakateeka bakola ki? Kaboyo. Nolimba nnyo naawe, ah. Kaboyo. Omuntu gwe babbye eggulo n'otuusa olunaku lwaleero nga tonnaŋŋamba. Leka naawe. Si kunziba bintu bya mu nju. Kiki bakubye eki? Wuliriza. Oyo nga sisanga Namuddu n'omutembeeyi. Yakabatema. Nze era nammwe Mutembeeyi. nammwe munsobera. Ah, Kati ah. omutembeeyi amuguza ngoye Olindeko. kibi ki? Sooka olindeko, ogambye mutembeeyi. Mutembe. Ono yasituka. Kubanga nina omu Kali awo katono kawanvu. Yasooka n'amubuulira omutembeeyi engeri gy'afaananamu. N'abantu n'abatembeeyi bakuno. Kayina kayina ennyambala gye kayambale. Ebyangoba kukuwasa. Naawe ow'omutembeeyi. Ebyangoba kuwasa ebyo nze saagalira ddala. Mutembeeyi. Kati singa ndi mu ntalo. Nina omusajja akavubuka keeruyeru. Ii. Kaboyo okamanyi? Jjukira Kaboyo. Kajjako ewange lumu. Yakasangako ewuwe. Kumanya kuba nabasanga bali bali ne mukyala wa N'akatwala bwohi nga kaguddeyo. Muguza ngoye ne bannange tulagino. Bwaya waabwe nze neesiimye ebyo birintuukako. N'otunuulira. Ah, neesulira bwogu kati nze oyomba lwa mukazi ne munywanyi. Yasula bwomu, tayagala bintu bimusumbwa, n'okunaaba ye naawe yeyagalidde. Abakazi mubeesonyiwe. Nze mbawa amagezi, abakazi mubeesonyiwe. Nga walabye. Nakowa abakazi. Yagenze. Kyokka ali ku bukambudde awa banna amagezi, abakazi babeesonyiwe. Bwai tusisinkane mu katundu akagenda okubeera aka 28. Sigadde nze vijeo vija isimako e Uganda, era nga kabaka yennyini mwenye Tamale Godfrey yakagattagatta era n'akwata ekifaananyi kyako. Mulindirire biki byaleeta. Empire Movies Production, Kasenge.